Abatuze ku kyalo kya Bumba mu ggombolola y'e Buwunga baguddemu ekikanga bw'enkyaleero bwe bagudde ku mirambo gy'abantu ebiri nga giteberezebwa okuba nga gyatugiddwa mu ngeri y'entiisa. Abatuuze bagamba nti emirambo gino gizuuliddwa omulaalo akedde okulunda. Amanya gange nze nsubuga ku Zairu kiyamwani w'NRM atwala omuluka guno gw'e Buwunga. Enkyaleero tufunye ekikanga bwa omulaalo abadde akedde okulunda enteeze bwagudde ku mirambo gy'abasajja babiri abasuuliddwa mu Kasaka wano akeekya Bumba nga kitegeerezebwa okubeera nti bavuzi ba booda booda. Ng'abatuuze tufunye obweraliikivu bw'ekika ekyowaggulu kubanga kino tubadde tukifunangako. Mu kiseera kino poliisi y'e Buwunga yo weeri tuukako naye nga okuva ku makya saawa emu tuli wano. Amanya Nanyonga Matula, kansala w'ekitundu. Tufunye ekyekango mu kitundu kyaffe bwe tugudde ku mirambo ebiri ng'ogumu gulabika gumazeewo wiiki ng'omulala gwo gulabika gwakaleeta. Mu kiseera kino poliisi okuva e Masaka etuuse mu kifo ekyo okunoonyereza bazuule ekituufu. Olukiiko lw'abakulu b'ebika abajjajja abataka b'obusolya lutendereza nnyo emirimu egikoleddwa abadde muzzukulu waabwe Haji Ibrahim Mwanga Kibirige. Bagambye nti abadde musaale nnyo mu kutumbula obuwangwa n'ennono era akoze emirimu nfaafu egikulaakulanya ekika kye ekyengeye. Omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Jjajja Namwama Augustine Mutumba ku lw'abataka banne asaasidde nnyo omutaka Kasujja Kyosimba Kakande Kibirige olw'okuviibwako muzzukulu we abadde ekyokulabirako ekirungi eri bazzukulu banne bonna mu Buganda. Ataasigadde nga muntu mulamu ayogereka naye ateesa ne banne ayagala eddiini ye ate n'ayagala n'obuwangwa bwe kubanga abantu abamu bagenda balowooza nti kino oyagala obuwangwa ate oyagadde kitanda ekitali kituufu kubanga n'eddiini zetusoma nazo buwangwa kale tujja mujjukiranga olw'okwagala Obuganda olw'okwagala ekika kye ate olw'okuba omumuli ogutulaga nti gw'okola ojjamu. Mu ngeri emu omukulu w'ekika ky'Engeye omutaka Kasujja Kyosimba Kakande Kibirige agambye nti ekika kinyoleddwa nnyo olw'okufiirwa omuzzukulu abadde obuvunaanyizibwa ennyo mu kika. Ffe ng'ekika ky'Engeye okutwaliza wamu tunakuwala wamu ekika ky'Engeye era abadde kyakulabirako eri abazzukulu bonna olw'ensonga nti abadde omuzzukulu Omukama Katonda gwe yasitula ku madaala era ng'ebifo bye naddala ekifo kya Hotel Africana tubyeyambisa nnyo okulaba katekayo enkiiko zaffe n'emikolo gyaffe gimu okutwaliza wamu ng'omukolo ogwasembayo ogw'okutongoza oluyimba lw'ekika ky'Engeye twagukolera awo. Nga bannayuganda bakyalindirira gavumenti okugula amasomero oluvannyuma lw'omuggalo okulungudde emyezi kati egigenda mwena, bannabyanjigiriza basabye gavumenti okozesa obwenkanya mu bukwakulizo bwonna obugenda okuteekebwa ku masomero. Bannabyanjigiriza bagamba nti bakitegeddeko nti gavumenti mu nteekateeka zaayo yandiragira amasomero gonna okusooka okukebeza abayizi ekirwadde ki COVID-19. Oluvuvuma era lugamba nti mu nteekateeka eyo abayizi ab'amasomero ga gavumenti bayinza obutasasuzibwa ssente za kubakebera kirwadde kyokka ab'amasomero ku bannannyini baakusasula. Okusaba kuno okuzzeewo oluvannyuma lwa bano okukitegeerako nti waliwo n'enteekateeka ezoggema abayizi mu masomero nga tebannadda ku masomero. Memba ku lukiiko oluddukanya ssettendekero wa Mutesa The First Royal University Ssempala Kigozi Ssajja Lya Beene wanono wansinzidde n'asaba gavumenti yeekube mu kifuba emanye ettoffaali eddene amasomero g'obwannannyini ne gateeka ku byenjigiriza. Amasomero ga private ge gasinga okuba n'abaana abangi. In fact private eyamba gavumenti okusomesa omwana wa Uganda. In fact awo yandibadde etandika okuyambako already ebigezo bya UNEBO yagaana okubayambako ne beesasulira kati n'okugema nakwo ate era basasula emisolo gya gavumenti ne basasula license. Wadenga okusunsulamu abavubuka bagenda okutendekebwa mu magye na mujje ekuuma byali bya LDU okuva mu Greater Masaka kwakomekerezeddwa olunaku lw'eggulo. Abaasooka okutendekebwa mu LDU oluvannyuma ne bayingizibwa mu gye zibiza erya Reserve Force e Masaka bakukuluma olw'ebbanga eddene eryomaze nga tebasasulwa. Tom Sain Kayinja, Kagatuwe.
wabula kusunsula mkuno weko jede nga abaserikale abatende kwa mwero diyu okuva mlukumenda chenda mwebili chenda mwena chenda mwetano chenda mwenana ne mungu mibili baku kuruma uruobuta sasurua banabasa vio butabasa anguza beu unyengeli UPDF jayongelo kutende abaserikale abapya ngabano abasunsudua mwuru na kule gulo chokanga abakadde abaso kutende kwa nebaku asibwa ne mundu tebasa surua na dalabo mgureta masaka nebagama ntichino chabulabe nyo eriba mkwata mundu ntikuba balina amakago kula vilira nebieta agibirala. Wabula yugerile nkambi ye jeri ya UPDF kasijagirwa Captain Ninsima ategeza CBS nti abero diyo na abakola ne UPDF basa surua ero msala guwabwe gutu kabuterevu kwa kaunti zaabwe nti ababata sasurua bandibanga beu mzamaje na ye nebasigalanga beko zisaboka conference zaba abata sasurua bayinza kuba bali abawumula ate ne baddamu okujja okwagala kuddamu okukola ne reserve force neye Masaka naye ero diyinza bakola ne UPDF tubasasula. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Meya wa munisipaali ye Kira Julius Mutebi Nsubuga ekokodde nnyo enteekateeka ya ministry by'ensimbi esibwawo y'okusooka okusolooza nga ssente mu bitundu ate ne ziweerezebwa mu ggwanika ly'eggwanga oluvannyuma ate ne zizibwa mu bitundu gye zisoloozebwa. Abadde ayogerera mu tulula lwa kanso olusoose oluvannyuma lw'okulayira n'agamba nti nno kikonzibiza nnyo emirimu gya gavumenti ez'ebitundu. Ekati local revenue bamutwala tenga fetu mukunganya tumukunganyiza bo bamutwala ne bilioni ebiri tebatuwadde kati ekitegeza quota namba nga kati wetuli tetuina che tukole bintu byetubadde tukola bane bya mwaka mu kadde financial yan kadde na ye byo mwaka guno tetuina sende ya de 10 esobola kubikola era kigenda kubera ne effect nene nyo ku bintu byetusobola kukola. Mungeri ye mwasa bye kanso eiseteke ili kugira abantu okono n'obutonde bw'ensi n'agamba nti abantu banna abeifula bannantagambo wako bebasinze okusanya obutonde. Abayonona obutonde bw'ensi banene nnyo tusinga n'aba poliisi abo ba DPC ranka zaabwe tezisobola kukwata abantu abo wano wanongo okkirira babayitawo nalubagango okkirira enajjera nga wali Bokomo abasajja bajjuzaawo ettaka n'oluguudo enkuba bwe yatonya yalusiba kumpi kulwozaawo lwonna naye abayiwawo ettaka tubamanyi amanya twaga bawa ba poliisi baba kwata ku lunaku lumunna ku bbiri enkyane babata. Ono alonze nannyinga Rashid Musoke w'ekibiina kya NUP okubeera omumyuka we nga ye minisita w'ekikula ky'abantu era nga ye minisita w'ekikula ky'abantu. Sekizivu David owa FDC alondeddwa okubeera minisita w'obutale n'obutonde bw'ensi ate w'ebyensimbi alonze Shamimu Naluwanga w'ekibiina kya DP. Obubbi ku masomero e Kasanda bweyongedde era bweraliikiriza nnyo abakulembezebwa mu kitundu. Sebufu baana ba Kintu katuwe bisingawo. Obubbi obw'obuuma obukwata laddu obutakuba masomero bweyongedde mu disitulikiti e Kasanda bweraliikiriza abakulembeze mu kitundu kino. Ssentebe ow'eggombolole ne Kasanda Fred Kasirye Zimula ategeezezza nti amasomero agalewerako mu kitundu kino gabbiddwako obuuma obukwata laddu okulaba ng'eziyizibwa obutatuusa bulabe ku bayizi mu kitundu kino. Annyonnyodde nti embeera eno tebagenda giguminkiriza nti kubanga mu kiseera kino amasomero agawerera ddala 12 obuuma buno bubbiddwako so nga babugula ensimbi nnyingi nnyo ddala okubuteekako. Agasseeko nti bagenda kukola ebikwekweto okwetoola disitulikiti eno yonna y'eKasanda okufuuza abeenyigidde mu mulimu guno ogw'okubba obuuma buno bakwatibwe bavunaanibwe mu mbuga z'amateeka nti kuba tebayinza kugumiikiriza bulagajjavu bwa kika kino n'obubbi obwo buno obweyongera buli olukedde. Tutandise okulaba abantu nga bagenda bajja Buthanda Arista kopo oyo gwe tuteekako ku bizimbe okutuyambako okukwata laddu n'ebiringa ebyo abantu nga babibba eyo nsobi ate kikyamu. In fact kikolimu tugenda kukola ekisoboka tuddemu ate twetoloole disitulikiti yonna nga tulambula amasomero gano okumanya status yago. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM Esingo. Embooka enyuse mu kabuga k'emisanvu mu ggombolola y'ekibinge mu disitulikiti y'e Bukomansimbi poliisi ekakkanya obujagalalo bwe badde egumbula abatuuze abakubadde bakunganye okuwaniza osi w'ekitundu ekyo abadde amaze ennaku nnya nga yatwalibwa okubaakubyannyonnyola abakulu mu poliisi.
Osiwe misanvu Abong Morris yatwalibwa abakulu mu polisi ku lwokubiri sabiti eno oluvannyuma olw'okuba akubyannyonnyola akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyokwerinda munda mu ggwanga ku nsonga y'ettemu ery'ebijambiya eriri Mbuddu. Ono oluvannyuma kyategeereka nti abakulu mu polisi e Masaka baamuyisa abeekubyannyonnyola ku bigambibwa nti alina ebyama bya poliisi byabuulira abaka ba Paalamenti era okuvoola abatuuze bulijjo basaba poliisi ebaddize osi waabwe. Mujireki yeseza lero osoya akomyeo abatuuze olukitegeddeko kwe kweyiwa ku polisi emisanvu bamwanirize. Amyuka Pookino Mwalimu Katabdalla omu kubeera biddeko nga bino bibaawo avumiridde obukambwe obukozeseddwa poliisi mu kugumbula abatuuze. Tulina tuli basanyufu ng'abakulembeze olw'okuta osi okukomawo atuweereze kubanga ekyamazima muweereza mulungi. Tusaba eri tatambula bulungi lyabeera yakoonyineko naffe ffennyini tuvunaanyizibwa kyenkanyi okumuyambako natambuza obuvunaanyizibwa bwaffe security n'ebeerawo nga nnungi. Wabula ye ombako mukyalo w'ebukomansimbi Veronica Nanyonda agambye nti bagenda kukola kyonna ekyetaagisa okuyamba kwa fund ono okutereeza ebintu bye yategeeza akakiiko ka Paalamenti. Kuba yavaayo nayogera obuzibu poliisi bweyitamu ffe tugenda kwekolamu omulimu bweba yagamba nti yeetaaga butu yeetaaga tooki ekiro tugenda kubimuwa kuba byebyo ebyali bimusibizza ng'abyogera rain jacket ne bamusiba mbu ayogedde ebyama bya poliisi naye abantu b'emisanvu mwebala okumulaga omukwano mwebala okumwaniriza obulungi yeye enkolagana gye twagala wakati ba bakuumaddembe n'aba banafuna ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tubagala nnyo kuyobujjajja mwebale nnyo okuwuliriza.